Ebigambo byonna Sauda Madaada by'ayogedde ebituufu bimuva ku mutima n'amaziga agakaabye. Kaadi yange baagiwadde ani? Nabaana yavaamu ngiyeewo omubiri lwa nkyukakyuka. Kaadi yange baagiwadde ani? Nga tamanyi na nsonga lwaki tebaamuwadde kaadi. Sauda Madaada yangu owulirize vidiyo eno, eyo y'ensonga yokka lwaki tebaakuwadde kaadi. Era akakiiko bukyanga kasunsula kasunsudde mmwe muwulire ebigambo bye mwogera, mentalite gye muyina ya bifo. Era nkukakasa nti Sauda Madaada ku ebyo ebigambo by'oyogedde by'ogambye Pengepenge Lusifa bikulaga nti ggwe Museveni wo akyaliwo emyaka emirala mingi, kubanga Sauda Madaada wobanga olaba Museveni avuddewo nga tuyingidde mu protest vote tumuggyewo, Sauda Madaada ennaku ojja kuba ogijjawa. Ojja kuba okyetaaga obwa kansala Sauda Madaada kweli, oba obwasimanyi obwa meeya ojja kuba okyabwetaaga, naye okyalabawo Museveni. Era ekikukaabya kwe kuba nti nno targets zo zonna ze wapulaani nga teziyiseemu, ate olaba nga myaka emirala 5 mingi. Gw'olabawo Museveni, gw'olabawo Museveni, Sauda Madaada ne banno mwe mulabawo Museveni nga mumukolera mu gavumenti ye. Otherwise senga olinga nze nga sirabawo Museveni n'ebifo, wandigambye, "Ah, mutwale kaadi yammwe, kankole na mirimu gyange." Nkyukakyuka bwebadde mbadde mukazi ali ku ground ow'amaanyi, omulwanyi, olutalo lugende mu maaso. Naye kati olaze sente zambu musiru yafiira bwa bya kisiru, kubanga sente zataweebwangako ku kaadi, wadde maama we wadde kojjaawe. Olaze Liita Nabukenya. Kati ate abo bakaabe maziga ki? Gwe toyina nabaana, naye okyasobola okwadoptinga omwana, oba okyasobola okukola sayansi yonna n'ofuna omwana. Liita Nabukenya akyafuna omwana? Sente za yali azadde abaana bo bamanyi Kawuma, abaana ba ali nabo, naye gwe okaabira kaadi lwa nsonga Museveni mumulabawo. Mwenna abakaaba mukaaba lwakubanga tosobola kugamba nti njiyewo omubiri, nkoze kino ne kino ne kino ne kino ne kino, nga buli omu akiraba kituufu, nga buli omu abiraba, tubiraba. Kitegeeza mu nsi empya gwogenda okuba mu beesiimi, naye olw'okuba tolabawo nsi mpya, gwe mu mutwe gwo bye wabala biganye. Yensonga lwaki okaaba amaziga nga gakuva ku mutima, ogamba ate era nninda emyaka 5, ate sinandibadde kansala nendiirako awo. Munoonya kulya, mulinga embizzi eziri abaana baazo. Mwagala kulya nga tetunnaba nakukungula, nga tetunnaba natuuka ku makungula, ate nga mulidde. Babawadde bazaala Luyulika, babawadde sente. Kati tunuulira omuntu nga Zaala Luyulika akubye ebipande bya miliyoni 4, bya miliyoni 3, n'abiteeka awo. N'owekiboga akubye ebipande bya miliyoni 2 n'abiteeka awo, biriko ye ne pulezidenti. Bwe batamuwa kaadi, era Zaala Luyulika, Katonda atusaasire, naye olabirawo ddala nga waliwo ekitali kituufu. Lwaki okuba ebipande bya bukadde 3, 4 nga tonnafuna kaadi, kyokka nga mwesimbyewo abantu bataano, abantu munaana? Ebipande wabiggyeko ku mmotoka n'obyokya, Sauda Madaada, ne mubyokya n'abaana b'ebipande. Olutalo lulwo lwawedde, eyakugjamu nabaana takyayina buzibu. Abakumye kaadi kati be balina obuzibu ne ku nabaana ye yavaamu. Wallayi mutulaze nti mulinga embizzi ziri abaana baazo. Obulumi olina bungi kuba mission zo teziyiseemu, naye ddayo ku drawing board. Ekyakuleeta bwe kiba nga kyekyo kyakufuna bifo, kyakufuna sente na kugula mamotoka, kituufu nkunawukuwalirako, kubanga bambi tebakuwadde kaadi ofune bye wali osuubira. Naye nze ndi musanyufu ng'omuntu atwala olutalo lw'okuggyako Museveni nti akakiiko kasunsudde. Ekituufu akakiiko kansunsudde, towakana, kubanga mmwe kennyini mwe be tubadde tusuubira, ba foot soldier betugamba nti oyo ajja kitegeera agambe batugamba gwe bawa kaadi gwe tusimba mu mugongo. Mmwe kennyini ba foot soldier, mbasome amannya, muli bameka? Mugambye ekibiina kyawambibwa, eyange kaadi netampeebwa ze. Kaakati olwo bwebanga ogamba nti nno oyiyewo omubiri n'ebyoyogedde byonna, kakati abaana be basiba emyaka 5 nalabamu bakyaliyo bamacete, tubaweeki? Tubawe ekiba macete bwe bajja, tubawe obwaloopu bwe bajja, tubawe obwogezi bw'ekibiina oba obwa vice president. Abaana bakyali mu kkomera ba Bobi Yanga, Olivia Lutaya, tumuwe kifo ki? Wallahi mutulaze nti nno mwajja kunoonya bifo, mwajja kulya, mwajja ku muli baddiira. Kati nze mpulira nga nsaba akakiiko ka NUP kakwate kaadi, kasazeemu gwe kagiwadde, kagiwe Sauda Madaada. Sauda Madaada, tuwulire enkya ojja okole statement ogambe, "Tujjeko Museveni, banange, tulwane tujjeko Museveni. Eno protest vote mwe tugenda tujjeko Museveni." Olw'okubanga bakuwadde kaadi, bwe bagikugjako ng'olutalo luwedde, ground gy'ozimbye ebbanga, mu kifo ky'okugikozesa tugende mu kalulu tujjeko Museveni, olire ku mmeeza eriko abalangira. Kati emmeeza eriko abalangira, gwe mu bwongo obwo teriimu, togiraba. Mwenna mulabawo Museveni. Naye mutusaasire ffe Bannayuganda 50 million abatali ku bya kaadi, nga tuli ku bya service delivery kututuukako. Wallahi tujja kulwana tujjeko Museveni, newe tunaaba tusigadde na Kyagulanyi yekka, tugenda kulwana tujjeko Museveni. Bonna olutalo lwammwe buli omu we lumukomezza, woba okoma. I sign out, Wolofu Musege.